Nolwaleero nkomyewo leero okubagamba nze muzukulu wa Katongole nga bulijjo erinnya eryange nze Ssempijja Ronald musajja omuzirante. So nkomyewo nolwaleero programu yaffe n'enganzi Buganda Ekkula. Buganda Ekkula genda ku kibanja kyaffe kyonna ku mitimbagano gyonna tekamu ekigambo kimu Buganda Ekkula. Ogenda kuba otootabuliro genda ku YouTube Buganda Ekkula, Facebook Buganda Ekkula, social media handles zonna tekamu buteesi Buganda Ekkula olabe omusomesa omukenkufu ng'akusunsulira olulimi Oluganda wamma naawe n'okwata ne ku mutwe. Oba oli awawala bagamba nti akutese omutwe ng'endiga etemba enkuba. So komyewo tugenda kwogera ku maka g'Omuganda. Biki ebitalina kubula maka g'Omuganda ow'edda n'ow'ensangizi? Bwe tugamba Omuganda ow'edda n'ow'ensangizi mwenna oba ffenna kitukakatako okuba n'ebintu bino wammanga byengenda okuba ate nga tubiyuzaamu tubiraba butya bwe birina okuba okukakasa nti ddala wamma ndi maka amatuufu, wamma ekitiibwa kye ekyennono nkijjayo bulungi nnyo. Olwaleero bino wammanga ebitalina okubula amaka g'Omuganda. Amaka g'Omuganda kye ki? Oyinza okulowooza nti amaka g'Omuganda nnyumba. Yes, nnyumba oba kituufu ddala nti nnyumba nga ggwe bw'oyinza okwagala okukinnyonnyola oba okukitegeera nti maka agabeeramu omukyala n'omwami era nga balina abaana baabwe bulungi. So naye ebintu bino wammanga Omuganda yenna nazzikuno nga bw'aba n'amaka aba n'olusuku oba mmwe abamu kye muyinza okuyita ennimiro eyo oba olusuku olwo muvaamu ekyokulya ate gwe wamma n'alabirira amaka ge. So mu mbeera eyo njagala nkubuulire oba nkusomese gwali eyo bintu Omuganda ogyeko ebyo. Omuganda yenna nazzikuno yabeeranga bulindaala. Bwe ŋŋamba ekigambo bulindaala yabeeranga mwetegefu ebiseera byonna yabanga mwetegefu. Uganda mu maka amatuufu tegalina kubulamu muggo mu nnyumba, tegalina kubulamu effumu. Abamu mulimanyi ng'effumu ery'okukozesa okuyiga nti gwe mulimu gwalyo gwokka. Oba oli awo gye bujjako awo tunda lugabana mukereka agabe ebirungi ng'atuwadde obulamu, nja kujja mbasunsulire omugaso gw'effumu oba Omuganda n'effumu bwe batateŋŋana. Kaakano effumu eryo Omuganda abeera nalyo mu nnyumba. Singa waba waliwo embeera yonna ebeetuuseewo nga yeetaagisa taata oba omusajja omutuufu mu maka okulwanirira amaka ge, abantu be ne batafuna buzibu ne basobola okuba obulu. So yakwatanga effumu eryo ng'ekyokulwanyisa. Ne bwe yabanga agenda mu lutabaalo yakwatanga effumu eryo ogenda okutabaala ne yeebaza jjajja Ddungu nti Ddungu anaayiga. Tumanyi bulungi nti Ddungu ye muyizi oba ye Katonda oba ye lubaale w'abayiga ne bafuna. So ng'oggyeko effumu, ng'oggyeko omuggo, ensolo yonna eyajjanga awaka omuggo gwo nawo gwakozesebwanga okukuba ensolo eyo oba okukuba ekyo ekiba kigezezzaako okulumba amaka g'omuntu oyo. Era ne tujjako olugero olugamba nti muggo, ne tujjako enjogera eyo nti muggo gwa neighbor
tegugoba ngo munju. Tegugoba ngo munju. Anti guli wa neighbor. Kyeyambisiza mu bukomera. Naye ekigambo neighbor kitegeeza mulirwana. Nti tegugoba ingo wa mulirwana. Kati ate ofunye obuzibu ate ogenda kudduka wa mulirwana oyoka omusabe omuggo ogwo ogweyambise nedda. Amaka g'Omuganda ogaweesa ekitiibwa gabeerangamu ekinnya. Bwe ŋŋamba ekinnya ekikuŋŋaanyizibwamu mu kye muyita kasasiro, naye tugamba ekikuŋŋaanyizibwamu ebintu byonna ebitakyalina mugaso. Amaka ekyo kiyambeko obutasaasaanya bintu ebyo ebitakyalina mugaso oba kye muyita kasasiro kumumansa buli wamu. Wamma ggwe twabikuŋŋaanyiza ng'omwo nga nsobola okwewala endwadde ez'enjawulo oba endwadde ezitali zimu eziwerako. Mu maka ge gamu ag'Omuganda temwabulangamu kaabuyonjo. Kaabuyonjo eno ffenna tukimanyi bulungi omugaso gwayo. Obutasaasaanya ndwadde ezituviirako obubi bwaffe. Wabula twewale n'endwadde ezitali zimu, endwadde nga zinnamutta, mwe ze muyita abamu ekirwadde kya kolera. Kwegamba ebyo byonna byaweesanga ekitiibwa amaka g'Omuganda nga byerimu ku bitalina kubulamu. Ekirala, amaka g'Omuganda amatuufu yabanga n'akatandaalo mu luggya lwe oba mu maka ge nga abaana olumala okwoza essowaani oba bye tuyita ebintu nga byanikibwa ku katandaalo ako. Wamma ggwe ebintu ebyo ne bikala bulungi oba ne bikamuka amazzi ago agaba goozeddwa, kubanga tetuba bakakafu nti ddala wamma twozezza sabbuuni oyo aweddeko bulungi ku bintu. So omusana gwayitangako ne gutta bwe muyita obuwuka obuba bukyaliko n'okuvaamu akasukali oba akawoowo kali aka sabbuuni. So baganda bange mwenna abali eyo, mbabuuza ekibuuzo kino, gwe nga ggwe mu maka ago waliwo ki? Olumala okwoza essowaani, abantu baagala kukozesa bitambaala okusiimuula. Naye ebitambaala ebyo byesize kyenkana ki? Bitukula ekimala oba biyonjo ekimala? Kirowoozeeko, wamma ggwe naawe ojja kufuna ansa ey'okweddamu ekibuuzo ekyo. Ekirala kye njagala okubagamba, amaka g'Omuganda gaayanirizanga buli omu, gaabangamu empisa z'otalaba. Anti nazzi kuno tujjako olugero olugamba nti buli akyala awaka nti mu luggya temuba kkubo. Buli akyala awaka aba mugenyi, ate omugenyi oyo aba azze kugeya. Ge makulu g'omugenyi. Kye bw'otamuyisa bulungi, mugenyi bwe yakyalanga yayanirizibwanga n'essanyu eringi. Ne bamulaga omukwano, kaba nkabonero akalaga okusiima, ate akabonero akalaga obwa Sseruganda nti wamma ddala omuntu akusuulidde endekamu oyo n'agamba sijja kukyebeera, kangende ndabe ku bantu bange. Ne tukola omukwano ogwo gwe tuyita ogw'obwa Sseruganda, era ne tujjamu n'enjogera eri ey'okulambula ab'eŋŋanda zaffe. Wamma saagala nkususeewo, saagala njogere bingi, saagala kuba mulungi omu, naye nzikiriza nti n'alima awagonda amala nannyuka. Nange bwentyo kambakwasa eddunda lugaba namugereka agaba ebirungi abawa ebirungi enfofoolo ng'obugulu bw'eggongolo. Ate puroguramu eno mujoote buliro, puroguramu yaffe Buganda Ekkula, gambye genda ku buli mutimbagano
buli kibanja kyonna teekamu ekigambo kimu Buganda Ekkula, ebisigadde ogenda kuba otoota buliro. Ayi Ssaabasajja Kabaka muwangaale.